Nesimye okubeerako nno nammwe. Eno nno ya alipoota y'embeera y'obudde okuva mu minisitule y'amazzi n'obutonde bw'ensi. Omwanze Bulya Victoria ogibatuusaako. Bwe tunuulira nno ekifaananyi kya Ssemugenze ekigulira ku Ssemazinga Africa, kiraga nti waliwo empewo empeweevu ezifuuwa nga ziva mu bibira by'e Congo okudda mu ggwanga lyaffe n'ezo eziva ku Ssebuyanja Buyindi okudda mu ggwanga lyaffe. Y'ensonga lwaki enkuba etonnya, naye nno enkuba nno eno ng'erimu n'okubwatuka kw'eggulu. Wabula enkya ku makya mu masekkati tusuubirayo enkuba okutonnya ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale, Nakasongola, Luweero yo tusuubirayo akasana okwaka bakubakubamu. Buvanjuba nayo era tusuubirayo akasana okwaka mu Soroti, Katakwi. Wabula yo Tororo, Jinja yo tusuubirayo ekire ky'enkuba. Bugwanjuba nayo era tusuubirayo enkuba okutonnya omuli Masindi, Kabaale n'e Mbarara. Bugwanjuba nayo era tusuubirayo ekire ky'enkuba eggulu ne Lira. Wabula ebitundu ebirala byo tusuubira akasana okwaka bakubakubamu. Wabula olw'eggulo mu masekkati tusuubirayo ekire ky'enkuba ne degrees 27 okutuukira ddala ku 28 e Nakasongola. Buvanjuba nayo era tusuubirayo ekire ky'enkuba okuva ku degrees 27 nayo okutuukira ddala ku 28 eyo e Soroti. Bugwanjuba nayo era tusuubira enkuba eno okutonnya ng'erimu n'okubwatuka kw'eggulu okuva ku degrees 23 e Kabaale e Kabaale okutuukira ddala ku 28 eyo e Masindi. Bugwanjuba nayo era tusuubirayo ekire ky'enkuba ne degrees 27, wabula yo Moroto yo tusuubirayo akasana okwaka bakubakubamu ne degrees 28. Ebyebunaayira tusuubira akasana okwaka e Cairo ku degrees 32, Johannesburg egenda kubeera ku degrees 26, Toronto 15, wabula yo Nairobi tusuubirayo ekire ky'enkuba ne degrees 25. Dubai nayo tusuubirayo akasana ne degrees 39. Ebyo nno nsobodde obatuusaako okuva mu minisitule y'amazzi n'obutonde bw'ensi. Nsigadde ndi Bulya Victoria, mweraba.